che kumide ku Delta TV tuli ku program obulamu ali ku Delta TV tuli mukogera ku omugongo oguluma omugongo bategeza nti okuva ku nsingo emabega wano paka wansi we tutulira omugongo cheche kitegeza omugongo era omugongo gulimu amagumba asatu mu asatu 33 bones Gega magumba agakola omugongo toloza nti kalika line gwe kati kamuke kakola omugongo ali ku Delta TV oyagala okubuza ekibuzo kyonna kyonna oyagala okubuza ekibuzo kyonna kyonna yita ku namba y'essimu eryawo ya 07 86 03 15 44 sindikako message wali tetugenda kubeera nga tufuna amasimu ne sindika message either on WhatsApp nanzira alisanisa okujja either on WhatsApp Ova osindike text message naye ino kubeera ng'ekwata ku mugongo tobuuza ku ndwadde endala nkwegayiridde buuza ku ndwadde ekwatagana n'amagumba kubanga tuli mukogera ku magumba nga olaba omugongo sindika message oba sindika WhatsApp text message oba WhatsApp message ku 07 86 03 15 44 wabula tojikubako ogisindikako obusindisi kibuuzo okibuuza omusawo maybe betukola recap emabega omugongo guliko structures endala ng'ebinywa nga nerves nga ligaments bino byonna gwa mutulubali abinywa so okukosebwa kw'omugongo kuyinza okuva ku magumba g'omugongo oba ku binywa soft tissues oba ku nerves oba ku discs obufaliso obuwanirwa obubeera mu makati g'ennyingo obuyamba ennyingo okwewetamu so bwe tuba twogera ku mugongo tetwogedde ku magumba gokka oyinza okugenda n'okubibwa ekifaananyi ky'omugongo nga musawo akugamba amagumba g'omalamu naye nga gulumizibwa omugongo so tekitegeeza nti buli kulumizibwa omugongo galina kuba magumba ebinywa biyinza kati twayogedde mu kitundu ekisooka ne twogera ku bintu nga tetunagenda ku biyinza okuvaamu singa omuntu oyo yatujjanjaba omugongo twayogedde ku ntuula nti abantu abamu tutuula tukutamye tutuula tweweseemu tutuula mu ntuula ezitasaanidde nga bwe twalabye mu kitundu ekisooka omuntu engeri gy'asaanye okutuula n'omugongo gy'asaanye okukola entuula eno erina kuba etya era okusinziira ku kifo ki singa mbeera ntudde wansi tudde ku ntebe natuula ntya singa mbeera ntudde ku ntebe etaliko kyesigamu wanga kino entebe ng'eri ku lutimba teriko kyesigamu nsaanye kutuula ntya singa mbeera ntudde mu takisi nsaanye kutuula ntya okutuula kijja kusinziira kuwa w'otudde bw'oba otudde ku ntebe entebe erina kuba na backrest omugongo wegwesigama so ojja kusanga nga ebiseera ebisinga mu maoffisi abantu mwe batuula nti entebe ezo ezitulwako ziriko ebiwanirirwa ebiwanirira omugongo naye nga tebikozesebwa nga bwe birina kukozesebwa ojja kusanga ebiseera ebisinga naddala kati eno area.com WhatsApp abantu balina amasimu nga bw'aba tudde essimu eri wano wansi ku bisambi yeweseemu so omugongo ogwo musanga nga nagwo teguli mu position nnungi lwakubanga essimu emuleetedde okuwetamu obulago tunosanga nga weight because mu kutuula waliwo obuzito obutubeerako bwe bayita gravity ebinywa byaffe bwe bulina okukola against n'oba nga olina okuwanirirwa okuresistinga okugwa oba okubeera nga oli straight bulungi nga tewali kikutaataaganya so n'osanga nga essimu ogitadde wansi wano weweseemu ebiseera bbanga ddene olimaze ng'otudde weweseemu ebinywa eno bikola ki biruma bikosebwa so okutuula okwo kulina kubanga kisinzidde waawo otudde naye twadivisinga abantu okutuula ku ntebe eziyina backrest waliwo zino sofa ez'omu nyumba ziri so soft nti bw'ogituulamu naye kuteeka mu kinnya naeyo nayo si nnungi lwakubanga tekuwanirira ejja kuba emirembe naye emirembe egyo mu maaso eyo giyinza okuvaamu ekikola ki okulumizibwako omugongo lwakubanga buli w'otuulamu omugongo tegukola ki teguli straight bulungi teguwaniriddwa oba tegusapootingiddwa okukola ki okubeera nga gubeera mu position entuufu etaguleetera kukola ki
kukosebwa. Yeah. So okutuula abamu ofisi aba ona ona okolera olina okutuula ku ntebe ewanirira omugongo ate ne meza nayo gyokozesa kyenkutemu omugongo olina otula nga guli straight oba otudde ludda oba otudde ludda omugongo teguyina konti ntudde wannakubeera wenti exactly. Yeah. So okutuula wansi nakyo si kibi naye ate kyo okutuula wansi tolina ngeri gyogenda kukola ki kutula ngo mugongo ogu supporting ato kutula wansi tutota kumala obanga dene sebisere bisinga tutunulira omuntu wasinga okumale bange dene nga kumulimo nga kumulimo ngabwe tugambye nti omugongo tegutandika mulinaku lumu kintu kigenda mpola mpola gradual nga kigenda kijja kigenda kikula to mugongo gendo kuluma nga kivudde mu kutula gwino kubanga gutandise gwatandike banga dene mabega so wulira pendero no yanti omugongo gutandise okunnuma. Tegubeera nti gutandise leero wabeera nga kazze kaalya mpola mpola pain eze egenda mpaka wekisajjuka. Ate oyinza okusanga nga bingi byetabiseemu mu guleeta. Entuula. Ntuula. Enkutama. Enkula y'emirimu nga tekivudde ku kutuula kwokka so ng'olina okujja omusawo ne musobola okukola ki okukola assessment ne mu ruling out ne mulaba kyeki kyasinza okuba ki. Because omuntu sanyu kwesayira onto waye kino kyekinnuma. Aha. Kino kyekindetedde omuntu. Biyinza kuba bingi, guyinza okuba omufalise waka. Guyinza okuba engeri gy'okutamyamu. So nga byonna byegasse katogo. Yeah. Ali ku Delta TV bingi byetusayogerako mugongo wabula ennamba ya 07-8603-1544. Sindikako businessi kibuzo. Osobola osindika ku WhatsApp. Omulembe gwajja wano okoyesa text message mbira byatandise okujja ng'omu kubasindise waliwo Claire ne Brenda mwe bali kubeera nga tujja kubeera nga kudakiikanga 45 wetujja otandikira okubuuza omukugu ono ebibuuzo byaffe ekibuuzo kirina okubeera nga kikwata ku mugongo ku magumba kubanga omugongo magumba binywa nerves awo wetusimbye essira olwaliro twogedde ku ntuula enneebaka kya bulijjo twebaka era netuva wano Mabega kutuwa yu gende ku ngato nebaka mufalo so chigu eva seko mufaliso tuwa chikulu nyo because mufaliso gwegudita mininga posture yo oba position jo eva kamu okubanga ntufu oba si ntufu kati mufaliso wegubanga gugonda to ina angeli jo genda kwe eva kamu bulungi straight nibobu ya galotia Chitegeza, to ina ngeri jogenda kuziza mu mugongo kosebwa. So, omufaliso guina kuba nga guli firm. Atete guina kuba so soft, te guina kuba so hard. Guina kuba makati makati yao. Nga tegugonda nyo, ukola muchi nyo, atete gukaluba nyo nyo. Tegugonda nyo nti, wengwe wakamu tu wanyiza kujawo any curve, kakavu kuna kuna. Atete gukaluba nyo, kulemesa chi. Kulemesa au kakavu kuna. Because oja kusanganga, omubili gwaffe tegwakolebwa straight nga lubaawo. Guli mu curves, tuina hips zino, tuina shoulders zino. So, oja kusanganga, bweba kakumufaliso, ogukaluge nnyo. Pressure points, chiringo kweba kawansi kumukeka. Oja kuzu kukango lumizibwa. Okiraba so wakubanga pressure points zino wano mu hips ne wano mu bibega bega oja kubiwe tamu mu ngeri yonna boboye base ku kintu ekikaluba ennyo so balance ino kubawo wakati womfaliso ogugonda naye nga tegukaluba nnyo ari tegugonda nnyo gye tuyita orthopedic mattresses ege mifaliso ajabe migongo gye giri mu kukatale ajabe migongo naye guba tegunnuma ate tuyina n'okutunulira okuziyiza tosooka kulinda mugongo okuluma because omugongo ye one of the leading causes of absenteeism kuva ku mirimu ate ebiseera ebimu abantu abamu oba bakama baffe bw'omugamba omugongo gunnuma akugamba agamba obusi bulwadde kituufu nti ayinza okugamba obulwadde bwabawuulu si bafumbo okitegera so nakitwala nga kyakusaaga abantu bangi nnyo tibabadde productive ku mirimu gye bakolera globally si wano mu Uganda wokka ensi yonna okutwaliza wamu nga kivudde ku mugongo nga tuli awo tumaze okulaba enneebaka eva ku
eva kumufaliso. Exactly. Omugongo guno gulina emyaka nti omwana w'emyaka etaano yetegujja muluma gutandikidde ku myaka emeka. Ku kliniki tulaba n'abaana abato abagenda ku ssomero nga balumizibwa emigongo. Omwana. Obaana abato abali school going. Si ba baby abagenda ku ssomero. School going. Olusi baba kuba naye nga ate kireeta emigongo mu baana kyawufu ku bakulu. Kati abaana ekibaleeta emigongo bintu nga biwerako kati sokene mudakanga bbiri okusitula ensawo bubi. Ensawo zino zitusula ku mugongo zina straps bbiri dino obuguwa bubiri. Tonosanga nga abaana bagenda kusoma olusi swaga olusi butamanya nga ayambadde omusipi side emu. So naagenda nga obuzito busika side emu bwe buti. So naakozesa nnyo ebinywa ebyoludda lumu okusinga ebyoludda olulala. Twakiyitanga mulembe engero okusanga oweesa ensawo bikono byonna. Bina weekako mukono gumu. Exactly. Bw'oweeka omukono gumu kitegeeza obuzito tobukoze ekito bubalansinze ku mugongo. Kubanga n'embakulu nabo gye kiri okuweeka ensawo eza laptop. Kituufu nnyo. So nosanga nga omugongo ebinywa ebyomugongo ebya left and right biina okwabuzobinga oba okusika obwo buzito kyenkanyi. So bw'oteeka ku side emu kitegeeza side emu ogikosa okusinga endala. Then ne obuzito bwe basitula omuntu yandibadde nga asitula omuntu omukulu obuzito obuli 20% ebitundu abiri ku buli kikumi ky'obuzito 20% of the body weight nga kyagenda okusitula mu bag eyo kizitowa obuzito abiri ku buli kikumi obw'obuzito bwe bwoba olikira ataano 20% of that. So nosanga mu baana ate kirina kuba 10% oba alina kilomeka alina kilomeka. Exactly. N'opima bitundu kumi ku buli kikumi ku byagenda okuzitowa. Naye amasomo ennaku zino gakasome subjects nyingi nosanga nga abaana betika ebitabo bingi nnyo mu ngeri yonna taina tasobola butalumizibwa mugongo. Okay, kati tusomeko ku kibuzo nga bwe tugenda mu maaso tugenda kuya tusoma ku bibuzo ngera bwe tugenda mu maaso. Ono bamuyise meseji bamuyise tataddeko linnya. I feel sharp heavy pain. I feel sharp heavy pain in my lower back when I try lifting something heavy. Could it be a problem of back pain? Agamba awulira sharp pain sharp oba kana akamyansa kirayika kategeeza kubanga awe owulira omugongo abamu bakomplaininga ku mugongo ogumyasa kirayika kyayise sharp heavy pain. So omuntu wabeera nga yeetikka ekintu kyakutami so ojja kusanga nga oyo cause ye eri probably related to engeri gyakutamamu okukolamu ekintu ekyo. Because again, when I bend, mpulira sharp pain. Lidwa kutama nga agezaako okubeera n'ekintu. Exactly. Kyabeera situla. So, oyo yeetaaga kujja mu ddwaliro ne tusobola okurulinga out other causes. Because causes nga ze tudiscussinze nyingi nnyo. Abamu ayinza okuba n'obulwadde bw'ensigo n'osanga nga pain eri referred to the back. Exactly. So, ye n'akutama okusitula oba asitudde atya ekintu. Because I know kuyigirizibwa engeri gy'asituddemu ekintu. So okujja mu ddwaliro kituyamba okurulinga out other causes. Tuyinza obuta looking at the symptom of pain nga yo ne tudinga deep into it. Kyatandika ddi, kimaze bbanga ki, ddi bwekibeerawo, kiki ekitriggeringa pain eyo kuwaseninga kati nga bw'agambye bending okiraba. So ne tusobola okucoming up with what? A proper diagnosis. Okay. Ne treating of lungi omulwadde oyo. Okay, ali kudesha TV sindika ekibuzo ku namba y'essimu 0786031544. Gisindikako obusindisi ekibuzo wabula togikubako. 0786031544. Sindikako obusindisi ekibuzo wabula tokubako. Waliwo n'agambye bamuyita Claire. Claire agamba, thanks for the program. What causes back This knock in men. Back this knock? The terminology that causes that. Maybe I got this prolapse. Simanya. I know kutanga zambulungi. This Claire. Knock. This knock. Maybe singa got disc prolapse.
Ayinza kubanga ada tegeza this prolapse. Mm. So oja kusanganga in men this prolapse is happening and chechenkanyi ne mbachala. Fa basajja tukola nye mirimu ejamanyi. Ndala ejinvolving okutamu okusitula. Manyi abachala wakawa abawo ekintu netaga tulina omusajja tulina omwami wanajangu tuyambeko wana exactly. Tula bintu mu nyumba. Exactly. So oja kusanganga we are prone to these prolapses okusinga abachala. Naye ate n'abachala nabo kyenkanyi bali liable to okufuna ki bali predisposed okufuna these prolapses lwakubanga bakutama nnyo nga bafumba nga booza engoye nga beera nga balima so ojja kusanga is an equal prevalence eyokufuna this prolapse mu both abachala n'abaami okay. So tewaliwo kiri different naye kiri different mu baami kiri nti abaami ebiseera bimu bogenda ng'okulirira ng'oli above 40 years waliwo kye tuyita prostate mu baami so ofuna prostatitis oba prostate cancer omugongo gusobola okukola ki okuluma naye nga kifudde ku ki ku prostate so okujja mu ddwaliro okukeberebwa n'okulaba omusawo kiba kirungi nnyo because kiyamba okuzuula the exact cause. Okay. Onagaye bamuyita timo naye nze kyembuuza okwetikka kiina engeri gye kikosaamu ensingo kubanga ebiseera ebimu mbeera mpuliranga ennuma ate nga twagambye nti ensingo okuviira ddala ku nsingo mugongo kaitis kiina engeri gye kimukosaamu okwetikka ennyo kubanga ddala ne bano abantu abeetikka emigugu mu kibuga. So olaba engeri gye omugongo gye twagunyonyodde bwe guli nti gulina amagumba 33 ate omugongo teguli straight gulina curves. Curve eno ey'obulago omugongo gwaffe teguli straight gulina S gutunula mabega bot C kati olaba ng'omugongo laba leta C ng'ogitunuze mabega bwe bulago bwaffe beno okole leta C endala ogitunuze mmaaso kye kibegabega kyaffe kino thorax then wansi okole leta C mu kiwato etunule mabega so omugongo guli in form of an S bwe guti so bw'oteeka obuzito ku mutwe mu makati g'amagumba mulimu disks disks ezo ziri soft ziringa bufaliso so pressure gy'oba otadde ku mutwe obuzito bw'oba otadde ku mutwe busobola okunyigiriza amagumba because omugongo guyina kukola nga spring so obuzito bwe busuuka obungi buleetera obufaliso obwo okuzimba netuyita bulging. Obufaliso obuzimba ne bufuluma ki ebweru bufuluma ebweru kiringa baluuni ng'ogikutte mu ngalo bw'oti n'oginyiga ezimba efuluma so bwe bufubanga bufuluma bu disks obwo due to the weight gy'ositudde ku mutwe busobola okunyigiriza obusanosanyala omukono oba n'ebinywa bino bisobola okutengolera nga tebisobola kuwaniriza ki buzito bw'ositudde lwakubanga obuzito bungi twogedde ku buzito omuntu bwalina okusitula ku buli 20% of your body so n'osanga nga olina okugendereza nnyo ku buzito bw'ositula tolina kusitula bintu bizitowa nnyo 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 ebisukka omubiri gwo olina okumanya obuzito bwo ne obuzito bumeka bwoyinza omubiri gwo bwe buyinza okuwanirira kati onagaye bamuyita Rajab my lower back has been hurting me for like 6 months caused by mattress depression what should I do of course change the mattress of because ogizuulidde ogimanyi nti mattress ekola kyesaaginga naye bw'oggyawo mattress ogyewo cause naye ate olina okujjanjabwa wenjawo mattress ebadde nnumye omugongo of course togyewo bukuluma obulumi bwajjawo 6 months a long time many things have happened like inflammation mweri mu binywa ebinywa byakosebwa so okujjawo mattress oba ogyewo cause so you preventing then now oyetaaga okujjanjabibwa n'okuweebwa exercise eziyinza okuyamba ebinywa ebyo okuddamu okuguma because bwe guba gukuluma ebinywa tobikozesa so binywa oba tobikozesa ki ekibaawo ebinywa biggwerera kye tuyita disuse atrophy biwestinga oba bibikaminga week so ojja kusanga nti n'oba okyusa omufaliso ogwo nga tojjanjabiddwa obulumi buyinza okubeerawo for some time kati ono ye abadde asaba namba ya simu naye tujja mukitu nga tumaliriza ojja okubeera nga okibaweera enamba y'essimu kwe tusobola okufunira omusawo oyo
kati kumaliza mbya chika nga start tuogere koku long term complication singo mgongo guno basi gujanja nga laja boy laja bwaja wa mfali wachizule chikulumya mfali so kugukulumya mgongo leo yagala gujjao na ate lina no kujanja ba pain yeyo ne vira oda biche binzo va msingo muntu abira ludo kujanja ba mgongo ekisoka omuntu ayinzo okuluzinga mulimo gwakola because tojja kuba productive jokola oja kusanganga buli sawa mukama wako oyo kola ki okuwuliriza ensonga zonto mugongo gune message okola nadalango mulimu gugweta go kutula nga bude buna buli bwotula mugongo kuluma ekyo kubiri omugongo nga we tugambye curves mwezili mu mugongo oja kusanganga buli bwe gukuluma oyina posture jo tulamu obo ina position jo tulamu jo funira mu comfort akalembereza so oja kusanganga omugongo ogwo gumaliriza nga gufunye ki deformity no kumanya side mu no sanganga buli bo yimirira boti oyimirira wewe semu ole mala omugongo gule mala no sanganga gufunyemu abnormal curves nga scoliosis nga lordosis hyperkyphosis so no sanganga omugongo ogo gusobola kola ki okulemala okusinzira engeri jo tulamu mu position eri comfortable then ekirala oyizo okwe escalatinga ogubadde gukuluma ne guva mukuluma notandika okusanyalala lwa kubanga disks zisese tuse because tosobode kujjawo kiguleta oba tosobode kumanya oba kusomesebwa oba kujjanjabwa no manya nti kati kino kye kibadde kintawanya gwe nogenda maso ngokola ki paka osanga nga amagumba gasese tuse because gusoka mukuluma ne guva mukuluma ekiddako kusesetuka boba tojjewo kikola ki kireta so complications zidako nezikola ki nezijja so ebisere bisinga byebye ebitu nga bisatu ebiyinza okuba bivamu ekyo bizo kuvamu ensigo okuluma kubanga posti ya wembani nice posti ya jembira kwenyumba ndabanga sometimes abira ngizibwa not really because omugongo ensigo obulwadde bw'ensigo busobola okuletera omugongo okuluma naye omugongo ogufunde ku magumba ku soft tissues tegusobola kuletera nsigo kuluma wabula ensigo ziyinza okuletera omugongo exactly lisobola okureferinga pain muki mu mugongo so organs endala ziyinza okubeera intact okujjako nerves naddala bosesetuka magumba ozofuna amagulu kuluma oba emikono kuluma oba okusanyalala byebye biyinza okuvaamu osanga nga okugulu kukusanyalala kukufuyirira owulira ku buguma oluusi owulira ng'obuyisa obukufumita akantu akamyasa myasa exactly nga kivudde ku mugongo kakati nga tumayiriza ekintu ky'okwejjanjaba omugongo bangi tukikola magezi kigawa abantu ku nsonga eyo omugongo eguba gunumye mu ddakiika emu mala akadde katuleka nsanye kola first aid ewakandooza tugende ku first aid ewakajogeddeko omuntu yandibadde nga asobola okufuna ice namukuba kuba namuteeka mu lugoye nawumuza ku ki kwawamuluma awo bwe banga sudden onset naye nga bwe kibanga kirudde amazzi ngaagabuguma osobola ogateeka mu lugoye oba mu tawelu noteekamu ekiweero nekibuguma bulungi n'okiwumuza ki noteeka ewakuluma waliyo obu tubes ku market ku pharmacies over the counter tubes painkiller osobola okusigatigako tujja kugenda mu bya treatment naye ngaekisinga prevention is better than cure so bw'oba omanyi kati ngoye w'omufaliso ategedde ekimuluma bwe kuba kutama oba otegeera nti nkutamye ntya noonya omusawo akunyonyo ate obeere nga okola ki weeyunira abasawo tugenda kubeera nga tumayiza mu kitundu kino kyetubaddeko ekikomekereza omusawo agenda kubeera abasibulaka abatandikidde ku Delta TV nga temwategedde mannyage mubeere nga muwuliriza amannyage wawasangibwa na musaanye kumufuna mubatya kubanga waliwo anaategeeza nti musawo oyo Claire yabuuzizza nti omusawo yandibadde atuwa ku namba y'essimu netusobola okumufunira awantu netusobola okumanya wasangibwa omusawo nga tumayiriza jovirite amannya go n'ennamba y'essimu amannya nze musawo Cedric Ategeka nga nkolera ku Sous Healthcare ku Master Plaza second floor room S10 ne S5 nga enamba yange
0750 985 595 4 ya Airtel 0750 985 paka eno wansi jetutulide. La tegeze duanti omgongo guluna amagumba asatu masa 33 bones zezukola omgongo. Ebintu bibujewe tukola mulambu wa fobabu juu atebe bebituletela okulumu omgongo. Gamba ngo kutula okuta menyongo yoza mwe abavuga emoto kana dali emoto kebinine abe ngendo empanvu. Engeri jetuwe waka mna chochi kulu nyo inzo kwa kotone tukutuala. Not how you're paining or limutro, nati or vanyman polampola, or jagendo kulidanga, omugongo butanse, or kuruma. Abana bato or kweti kenyo in sao ezitoa. Abazadde n'abasomesa mfubo kulabanga. Abana. Mu abalira ebitaweba stula wa denaku notu. Baso maybe into injinae. Echi, cha stula. Tutegeze duanti. Omuntu omukulu akasinzo kunyumira. Bovoli na kilo a tan. Labanti 20% of your body weight. Joina oxtra 20%. Wala tutaswa chintu wate cha kila atano na olikilo atano. Nuswa chintu cha kila ana olikilo nkaga. Omugongo jakuveranga okosa. Mbado ita nalukenge tusinkane oloku video luja. Nomlamu omlala. Surablunji. Wabla tova kudelota TV ama sukuru mkustawa satu. Na abadeko minambe baza. William kukamela. Nemu studios. Mkontrol room. Lukoma. Mwibali nyumu waideta.